Ani atutemera makubo Katonda. Prince Uganda ne Prince Edward McMahon awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day okuva ssaawa 4 ez'okumakya okutuukira ku ssaawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wakati mu kibuga Mbarara. Prince Uganda enebejjaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana ze badde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka 2. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu. Tosuwa abayimbi ab'amaanyi okuva mu Western Uganda, Kampala n'ebweru w'eggwanga. Tosuwa ababuulizi b'enjiri okuva mu Uganda, Indonesia, Hong Kong n'amawanga ag'enjawulo. Jangu, Katonda tajja kuleka kyekimu. Mukama abawa omukisa nga mujja ku Boxing Day mu Western Uganda Regional Celebrations mu Boma Grounds mu kibuga Mbarara. Ani atutemera makubo Katonda. Prince Uganda ne Prince Edward McMahon awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day okuva ssaawa 4 ez'okumakya okutuukira ku ssaawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wakati mu kibuga Mbarara. Prince Uganda enebejjaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana ze badde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka 2. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu. Ani atutemera makubo Katonda. Prince Uganda ne Prince Edward McMahon awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day okuva ssaawa 4 ez'okumakya okutuukira ku ssaawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wakati mu kibuga Mbarara. Prince Uganda enebejjaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana ze badde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka 2. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu. Tosuwa abayimbi ab'amaanyi okuva mu Western Uganda, Kampala n'ebweru w'eggwanga. Tosuwa ababuulizi b'enjiri okuva mu Uganda, Indonesia, Hong Kong n'amawanga ag'enjawulo. Jangu, Katonda tajja kuleka kyekimu. Mukama abawa omukisa nga mujja ku Boxing Day mu Western Uganda Regional Celebrations mu Boma Grounds mu kibuga Mbarara. Ani atutemera makubo Katonda. Prince Uganda ne Prince Edward McMahon awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day okuva ssaawa 4 ez'okumakya okutuukira ku ssaawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wakati mu kibuga Mbarara. Prince Uganda enebejjaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana ze badde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka 2. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.